zigenzo okuwera ssaawa 2 ez'okumakya nga tuli bataka ku kkooti y'amagye Makindye nga basibe b'ekibiina kya National Unity Platform abaakwatibwa olw'ensonga z'ebyobufuzi mu mwaka gwa 2021 baleeteddwa okwongera okusaba okweyimirirwa. Bano baali baakwatibwa nga baggyibwa mu bitundu eby'enjawulo omuli Kampala, Mbale, Iganga n'ebirala okwetooloola eggwanga. Tebalina musango era abali eyo tugende mu maaso n'okubanja baganda baffe kubanga tebalina musango. Kati musango ki? Tewali. Wakati nga kkooti egenda mu maaso, bannamawulire basoose kuggalirwa wabweru w'Ekkomera era bwe batyo ne bagaana okuyingira oluggya lwa kkooti nga bangi nnyo balabiddwako mu kafubo n'abamu ku bakuumaddembe naye nga buteerere. Wabula oluvannyuma lw'okubeera nti ebigenda mu maaso babadde babirengerera mu butimba nga basinziira mu kkubo bakkiriziddwa okuyingira munda mu Kkomera wabula nga tewabadde kuyingira mu kisenge kya kkooti. Kike mukweka namule nibasindiikiriza ebweru ffenna ne bagamba nedda amasimu tegajja kuyingira muba mukweka ki bwe mubanga mugamba nti kuno omusango gwa ddala era nga balina okuguwoza. Wana abooluganda bakona ab'emikwano ababadde bazze okulaba abantu baabwe obwedda bakonkomalidde wabweru anti abaakeddewo ku maliiri ziweze essaawa ez'amalya g'ekyemisana nga kkooti ekyagenda mu maaso nga bugolo. Ku ssaawa 9 ekibinja ky'abaleeteddwa okweyimirira abasibe bano wamu ne bannamateeka b'abawawaabirwa bafulumye ekisenge kya kkooti nga mu bano mubaddemu ababaka ba paalamenti abaweredde ddala 8 ne mmeeya w'e Makindye Ali Nganda mu Lyannyama nga bali wamu ne bannamateeka baabwe abakulembeddwamu James. Munnamateeka w'abavunaanwa alambuludde ku mbeera ebadde mu kkooti etakkiriziddwamu bannamawulire. Abantu 28 abakyali mu busibe basaba okweyimirirwa omulundi ogwokusatu nga bwe tumanyi nti okweyimirira kuno kwali kwakulirwa mu mwezi ogw'ekkumi ne kkooti nga teriiwo ne bakuzza mu mwezi ogw'ekkumi kkooti nga teriiwo ne bakuzza wiiki ewedde kkooti nga teriiwo naye olwaleero kkooti n'etubeerera ya kisa nnyo n'etuwuliriza. Tuwaddeyo abantu abeeyimirira abantu bano bonna 28 bamaze emyaka 3 kumpi bukyanga bakwatibwa. Tetumanyi ddi omusango guno n'olwaleero twogera tetumanyi lunaku ki omusango guno gugenda kuddamu kuwulirwa. Kwegamba kiyinza okubeera nga yo kubanga bo bafunayo omujulizi nga bagamba mujje mu Gwokuna bwe mumala Ogwokuna nga bagamba mukome omwaka ogujja. So tulowooza nti abantu bano balina eddembe lyabwe okusobola okweyimirirwa naye era emirundi egyasooka ebiri kkooti yatuwa layini emu ng'egamba nti abantu be muleese okweyimirira tebasaana. Jjukira twaleeta abantu abasoma ne mu 6 ab'eŋŋanda abazadde b'abaana bano abakyala baabwe baganda baabwe bonna negamba tebasaana. Yakulira oludda oluwabula gavumenti mu paalamenti y'eggwanga Joel Ssenyonyi alaze obutali bumativu olwa kkooti okugaana abantu abasooka okuleetebwa okweyimirira abasibe baabwe. Be basooka okuteekayo balooya bateekayo abazadde baabwe abakyala abaami ab'eŋŋanda na kikooti negamba nti abantu bano bawewuka. Ate ng'ekyo tetukkiriziganya nakyo ogamba otya nti omuzadde w'omuntu mukyala w'omuntu baawe awewuka tasaanidde kumweyimirira kijja kitya. Ne tugamba kale kati ng'abakulembeze katujje tweyimirira abantu bano tulabe kkooti kyenetugamba. Mu mbeera eno Ssenyonyi akubye ebituli mu nkola ya kkooti gy'agamba nti tematiza. Ebbanga ddene emyaka 3 awamu n'okweyongerayo bali mu nkomyo ku bisango sange bitategeerekeka. Abamu ku bo ebisango bazze babikyusa batandika ne kino then bamala ne bakyusa ne baleeta kyaji endala bwe bityo ebitategeerekeka. Naye twagambye nti kati twagala tuwulirize kkooti era tulinze ensala yaayo ng'egamba nti naffe tetusaanidde ng'abakulembeze mu ggwanga lino kati nga twagala kkooti etubuulire ani asaanidde. Omuzadde omukyala ab'eŋŋanda n'ababaka bonna tebasaanidde kweyimirira muntu batubuulire ani asaanidde. Olwaleero tuleese abakulembeze ba MPs ababaka ba Parliament 8 ne mmeeya ne tubawa mu kkooti n'ab'eŋŋanda abamu abalala era ne tubuuza kkooti ekibuuzo nti waba omubaka wa Parliament tasaana kweyimirira muntu ani asaana. Mmeeya w'e Makindye Ali Nganda mu Lyannyama bw'atuuse ku kyabannamawulire okubagaana okuyingira
abasabye okubaako kye bakola ku ngeri gye bayisibwamu kkooti kubanga kano kafuuse kagenderere ng'omukadde akogga. Abannamawulire nammwe mwekyangeko bagaayi, mwekyangeko wano mwekyangako ne bateekateekawo omupiira babazza ku luno this time kubanga amawulire galina okukavalinga kkooti nga bwetambula nga bwe batambuza eyakayihura nga bwe batambuza eyatumukunde kyekyajja kkooti eno mu balakisi egyeno mu bantu so bwe baddamu okwekyanga nga baggalira bannamawulire ebweru mwekyange gavumenti muzire amawulire ga gavumenti gonna emikolo gya gavumenti mugizire temuddamu gikavalinga. Abamu ku babaka ba palamenti abazze okweyimirira abavunaanwa nabo balaze obutali bumativu baabwe. Tebaagala kulaba nga byonna ebigenda maaso munda temubifuna naye ku bibadde mu munda eyo bya buswavu badde baswala n'okuswala nga bo bennyini abalamuzi nga bali mu kusekerera ne ba prosecutors oba benandise ba prosecutors kubanga this is a persecution kati mu mbeera eyo babale tebaagala mu bikwate ku kamera tebaagala kulaga baana bali abalwadde kuba mulimu abaana abalwadde mulimu n'abatasobola kuyimirira nga bali wansi nga balwadde ddala tetumanyi biki bibeera mu ndeeyo kubanga omu ku mabaka waffe bwe yavaayo Honorable Segirinya paka kati akyali kundiri paka kati ali bubi. Abamu ku Abasibe beerabidde n'amannya gaabwe omubuuza eri amannya ge akubulya erinnya litya limu nti nze Joseph n'omubuuza ate erinnya eddala nga takyalijjukira lwa nsonga oba babaliisa biki oba babanywesa biki n'Abasibe bambi batuuse ku mbeera ekola ki ewunga kibi nnyo okwogiwaza n'okukozesa ssemateeka n'omwogiwaza ate afumita abantu b'okola ki b'okulembera. Waliwo abazadde ababadde bazze okulaba obanga abaana baabwe babazaayo awaka nga bakkiriziddwa okweyimirirwa babuze okwoza ku mmunye bwe bakabatemye nti baakudda ennaku z'omwezi 19 omwezi ogujja. Nange eby'abaana bange byannemesa dda kubanga baatuuka okutuga nti ffe abazadde tetulina bwesimbu kweyimirira abaana baffe. Omwana wange nakeera enkya ne mmuzaalira nyinza nti obutaba na bwesimbu kweyimirira mwana wange. Nze ndaba nga gavumenti eno etunyigiriza kinene nnyo tetumanyi lwaki. Omuntu baba takuwagira tekuba musango ate bwemba nsazeewo nti nja kulya binyeebwa tonkaka kulya nnyama. Atuleke atuwa abaana baffe tetulina kye tuyisina kwagala atuwa abaana baffe ffe tuva ku bino tetulina kye twagala. Babaleese mwebali naye badde tebannaba kubayita mu kkooti ate kati batugoba okufuluma awo tetumanyi tujja bibalekera kubanga ate kati be bali mu buyinza tunaakola tutya. Abasibe bano baakwatibwa mu mwaka gwa 2021 ng'okulonda kwa bonna kwakaggwa era nga bano baali bawerera ddala 32 wabula abana ne bayimbulwa nga kati basigadde 28. Abantu bano bazze nga basaba okuteebwa wabula omulundi ogwasembayo bategeezebwa nti abantu abaali bazze okubeeyimirira baali tebazitowa kimala kale nga y'ensonga lwaki olwaleero ababaka ba palamenti basitukiddemu. Kapressure kona akaliwo lwakuba twayongeddemu amaanyi era temuzikiza baganda bange. People power our power. Ibrahim Kavuma yakusakidde emboozi eno ku BTM TV Community Report. Wadde n'onkwata n'okweyimiriko nze namanyi ngana